Ero badde batekateka ogenda okugulawo office eri Katooke Kawempe naye yeki asalawo ndowooza yalaba nti eri tewali bantu najja wano ku bitaalaawo ewayise natandika okukuba olukungaana nga yogera n'abantu naffe ne batuyita kubanga olukungaana olwo badde teri mu mateeka ate essaawa zino tekirizibwa okuba olukungaana lwabufuzi ku Kawempe twamuguddeko omusango gwa kukuba olukungaana nga talina olukusa n'ekirala okujemerera ekiragiro kya president oba ekiragiro kya ministry y'obulamu.